Bring him here. Bina ana musanvu ara ya Hotel Africana ebaddemo abantu 17 banakubonga ba America ababiri ba Black Americans ababiri ba Israeli bazungu abasigadde babadde ba South Sudan ba family emu babadde bava ku Hotel Africana nga bagenda ko kulumula holiday Mbale America omu afiriddewo David Steiner ava mu state ya Chicago. Era abaddemu ne mutabanyiwe Thank you.